effect ya COVID-19 yachagenda maso nokutambula nokukosa nadala music industry nadala ku nyonda awo nyondo ge fuse mu government fuse hospital nyondo club fuse hospital why mitu sibyangu kubanga manya ya mabara balinga bagapangisa bambagazi mane majority bali bapangisa mapangise ngovude ku nyondo leronge date kulaba kapale emotoka ye eye chikacha Subaru UX UXY usambu atano mubili emu mweli katale tundibwa okusinzira ku information yengeza kubanga efuna ensongezo kwa gazi mutunze motoka ye kwe kubera ati tachaina nsimbi currently jukira kapale yomu kwa abo abako sebo nyo mu industry ni wakubade yali yagwa ne mu komedi linya kapale ya amani ni wakubade yali yagwa nga tachatambula bulungi ne yatasa kumala wiki nga tafunye show eva mwatano baka kade kitegeza obulamu ali mutambula wotogerera amidist nga itafuna nyo atenga tenda nyo business na ajia kule yao okunja komedi mwaka mulamba nga wali down wotogerera kati tutambude miezi so far ekitone nyo tuli miezi 10 na gumu 10 David ziri 10 na gumu okuva industry lo yagalawo kubaga yagalawo bwa kusatu kitegeza togenda tugenda kuingira ku kusatu wa omaha gumu abuno gose ngati wali chivulu chikubwa chikubwa Kampala wano lwachi olwa COVID-19 kitegeza abayimbi struggle bade ya manyi nyo baina kubanga batadde mwaka babadenga batonya sente mu bilala byomanyi mu mbeera obannunjo bambi baina kubanga bali muyimbi abada tetekanya kula bikati ya survivinga era abambe tuzi ebyabwe bagobeddwa mayumba basinze ye ebyabwe kula bikati bafuna kasente bebezeo binji nyo ebituuse ku bayimbi bano kubanga manya bayimbi bafuana basinga obungi tebaina business ndala zibakola abasinga bamanyi mike ate sente kondoli ni tezili ko nyo platforms zitone za sula music wa bayimbi olaba uzango jeko YouTube ne bito ndo nibafuna ne yabo tebalinga bazungu tyoteka yakaimba kuno ne katambula ne watu hii masene sigala ngazija wale wafe muzindalo gwe guva ko sente bwo kuba ekivulu ofuna chopala wano muimbi akola show nayimba ku lugudo lumu nayimba okuva kula grand nayimba okuva ko obligato naza akola grand nakirira kwedeni nagende kwa ipo kuno senyo zile Vegas nakirira ikawanda kudale na zinakirira matuka ku diamond ogero kuda be bifonga it's just a distance of 15 kilometers nenga yimbe bivule kitone nyo 12 kitegeza buli kyalo ngawe bisomye yone na mabaraga yirira nyenezi hotel agenda ayimba agenda ayimba kuno aga yimbe kawe pe na yimba ne bwaji se na yimba ne kagoma obo kitegera nenga yona area yemu so embere bela ki kufuna kasente kufuna wata anuka kadde kamuchitundu webyo naso kubanga jaka sente kabata de mu music we kati munango no mukuru emuto kajitunda Subaru nembera asinduji enako zoto amala makonga yega se kuba papa mu struggle ngageza kubanga anonye nsimbi struggle boyto struggle atende belanga yapwa kati kitegeza te wacha ali wakwe kwata kubanga wali obadenge kwata ku struggle nokuba kube chitu pola pola nofune okuva donations ne grants okuva mbuba mbuba na Uganda badiye bwe badenga batike chitu sente mu chindu chino kati bana Uganda abe chitu bashitade kubanga main cause yokuwa struggle yokunongeza bubwe na kuluya wede kati ne kitegeza te wacha ali chakulia kati no abadageza kubanga zanya musikiti sibenga busawa ku internet nina bwera kasina kafa kutekaba kanji for survival kati gente gede kote mutoka chali nungi Subaru ye eriko katala ajitunda bwe mpulideko kakati nda obye byo etusaba government yetu tunule tulabe cheche ndako masa hauze ndoza bale kana obalinze vaccine kubanga mu 7 ya yalo chize daga ya nyama covid alabe kakati alinda vaccine tulabe ekidako sanga vaccine bwene jamgo kuna endonge ne damu neseka otherwise ebintu byo sibirunji industrial music elebe kangeli kutaka flat ili dawu. Nzewa semana.